guno omwaka oba guno mulembe obusolo bungi tetubulemerako ng'okatako nga kagenda kaba kakuwunyizza na bingi ebitya ebiyinza okuba nga ebirwadde togamba boyfriend wo abagenda kuleetera birwadde abadi nze bwe mbadde nfuna nga bukabuka nakano nakali agenda kuleetera ebirwadde bya bwereere oba buzibu bwonga gwe naawe toli mukuumuufu mukwano nkuweeko ng'omwamanga akwagala kukola kigwe wamanga ng'ambanga muwako nga gy'aba nnyonnyola oba nzikirize kkiriza tugende twerye wamma nzikirize kubanga bannange onimeddeko oliika oyitika munnange oli musajja mulungi alabika bulungi watya nga ebibadde byakugezesa ate kati nenemerayo ng'olemerayo kuba mbadde noonya omusajja kuba noonya olwedde okunteekamu buli kimu Anna idiye no bana naye lesobuzi tewali kisobola kukolera nga nkwagadde buli kimu nsobola okukikola ku lulwo kyokka naabamu kati amu atya barakukwebuza agamba naye mayo oyinza okuba nga naawe toli ku kituufu mu ngeri kubanga otambuza kirwadde era nziramu kukigamba sirina gwenzina kuba nze sirira sezinira mu kaveera mu kondomu zempunyira nabo tusooka genda ne twekebeza n'obeera seefu nembeera seefu fena obulamu bwe twagala ne weerusha ku makya nga twawukanye buli omu aba alekedde munne obulamu kati so ekyo tugenda ne twekebeza kankulage n'okulaga ku strip yange nakava okwekebeza era ng'abantu bakomentinga nnyo atambuza bulwadde yeriwa nkulage nkukakase timunange omuntu gyesi obeera mu bireezi nakasenteko bagambe nze nkebeza neekebeza kati so naye kakati eri ebyajja bigambibwa nti omuntu oyinza okuba nga oyagala mweri omanya nti leero agenda kujja mweri mwine empeke zemumira oba ddagala lyemukozesa wemugendera mu ddwaliro nga obusirikale bwafudde dda ogenda okukebera nga tolina buzibu sikimanyi ekyo era nagenda nenekebeza nga nze sikimanyi nze era ku lwe nagenda kuba sirina musajja budde buno simuyina gwendi naye mukwano nagenda bugenzi nga ndaa comments zinsuseemu mazima feeling zange nkuwa omukisa nkuwa omukisa omanye weziva oyagala okunkola nze nkubuulira nenkubuuza n'okubuuza kakati kikyali awo omukisa oyinza okugomba nina nga nange simanyi wentandikira wengenda ozijja era wenkugamba munaye kwata ku nfuli kwata wano eno nenkulagirira noonya bulungi notandikiraawo Mariam wagendako emugga amazzi go gayina nina agamala siina gali ag'ejjenjero banange nina agamala agaliwa gaseerera nga sigali munanga agatobya obuliri agwe bw'oba oyagala maroni ng'ozze tweyagale ng'okisuubiramu ebyo sikiina kati gwe oyagala kuwasa we bayagala bakuwase ekizze ku byonna ekizze kyekyo kyengenda nakyo
osobola oli waba yagadde omuwasa muwasa waba yagadde akuwase ampasa kati bo bakoze batya abali ku TikTok okwo nga bo abagala okunyumirwamu siriwo wa kunyumirwamu ebyo biseera tebiriiwo era mara tojja kumufuna naawe ayagala okunzinamu obuzinyi kaba kaweddemu kuba tugenda kugizina eyange yange noonya muntu mutuufu omu nga yagizina bw'ati waakoowa wetukyawa then ng'afuna omulala. Oyagala kati muddugavu oba muzungu? Njagala muddugavu naye siboola by the way siboola. Kati tuvuddeko oyo muzungu kuba yajja kwekwanira ew'emyaka 8 kati gwe kati gwe weekolera choice wandiyagadde nga wa myaka ng'emeka? Emyaka si kyekikulu kuba obuvubuka bu under age bunkolera butambuza omusaayi ate n'omukulu reasoning ye eba erina kyekwongerako kati emyaka si kyekikulu. Bonna abazze gwogenda naye as long as nti munaakwatagana. Egwali eyo ekiwala lwaki tokyewangulira kuba kati soka weeyagalize. Nze natidde dda ndi mu bitengo kubanga ankwaniriza ku News UG amanya bampita ambassador w'akabi mwebale kuba ate nga mutugoberera ate ne mumanya stories ez'enjawulo ate okuba oba oliawo nga tuziba kutuusaako. Gwe tutambulidde tubadde twebuuza omwana gwe bayita Marion ku TikTok yeefudde ekirala agula abasajja ate abagulira mu $. Bino ebintu byonna twagala tumanye wajji yatandikira ekirowoozo yakijjawa afuniramu wa nga ye akola ebintu bibiri agaba sente ate mu $, ate ssebo n'enkudi ate naawe n'olyoka onyumira obunyumiri okukamala. Marion oli otya? Ndi bulungi ogamba otya? Ndi bulungi sooka obuuza abakulaba. Balamusizaako mwenna abalabi abalungi abali eyo Uganda n'ebweru. Okay. Twandetaazeeko okumanya amanya g'amatuufu agaddala tudde kugana ate aga ssente ge tugamba nti nno abantu bwe basinze okutegeerera. Amanya gange nze Nakintu Esther. Oli Muganda awedde emirimu? Wow. Leka naawe. Banna. Marion. Wanje. Okola mulimu ki? Ntunda laptops ne computer. Okay. Kati sente zojja mu laptop zogulamu abasajja? Bana abasajja sibagula. Abasajja mwankotinga bubi sigula abasajja. Okola otya? Naye wembeera ne boyfriend wange nga tayina tekiŋŋaana kumuwa. Okay. Yes. Njagala okumanya ebyatambula byalaga nti nno ogula abasajja ate ng'obagulira mu $. Kijja kitya? Sigula basajja. Naye anyway nina omulimu nga bwe nkugambye nkolera. Nkola mu laptops na computers. Okay. Tugenda n'emufuna contract ez'enjawulo n'amasomero ne companies ne muba supplying of which ofunako percentage ebeera high. Kati ate nina n'omusajja wange muzungu lwakozesa yonna agenda kufa. Kati sente nze ndi wakati. Lindako. Omuzungu wa myaka ng'emeka? 8. Amanyabo. Kyekikutiisizza kasita amanyi okuzina ne ssente ayina n'omukwano ayina. Maria. Wanje. Nina emyaka emeka nga tetunala kutuuka kuba kakati ndaba nze bimpeddeko. Emyaka si kikulu. Tegeerayo omuntu kyekikulu.
emyaka 8 ng'omwagaza ki oyo omuzungu onoonya mubba ogenda muzaalira ogenda kukola ki era singa kyalibadde kisooka nande muzaalidde naye tekisobose laavu ekirungi sinze yamunoonya ye yanoonya mwafuna mutya lugendo luwanvu naye namugya ku social media okwo yeah. Omuzungu ng'ali bweru oba ng'ali wano yali bweru kati nali nzannya movies ku YouTube nga ozinga otambulira nandaba bino ebina Uganda kati ye yandaba jjukira ffe tulabibwa bangi ng'ozannya firimu kati naka interview ke nakola ku channel ya director waffe nenjogera handles zange then nanoonya omuzungu kati yakutandika atya soko tubuulire omanyika kati abasajja binaku zino enkwana yanjawulo oba oli awo n'ey'abazungu of course nga we bakwana omuwala nti nkwagala onzanyira bulungi wadde olulimi lwamwe sirukola ki sirutegeera naye oli muto olabika bulungi biki kati naffe ku bawala kale ey'enjawulo eyo etukubisaye kati omuzungu ne mumane mukanya ne mutegeregana tukanya ng'ajja mu Uganda anaddayo najja nandabako era ye yanfunira n'omulimu gwe nina kampani yammwe babiri oba yagikuwa like yakuwa capital tulinamu shares kuba bintu biba bya shares kati omuntu oyo w'emyaka 8 kati nga gwe muna Uganda wanjawulo ki n'owaawa ne Uganda ow'ekinaana owaawano n'ow'ekinaana ow'eri nanti kati sijja kwogera njawulo naye nze njogera kusinziira ku basajja basajja bawano baagala kimu kuzina muntu nakule kuzinamu buzinyi nga kyekigendererwa kye kugattako n'abakazi banjawulo tebalina laavu nga abazungu balina laavu naye mwe abakazi mulina laavu abannayuganda abaddugavu tugirina nnyo kasita tusanga omuntu naye ng'agirina ng'ate mwesigwa atya ki ekifuula omwagala wo kubanga mwesigwa kati omuzungu omulaba ye muntu atasobola kukweka simu ye muntu ne waaba ate yali straight forward kuba yangamba wembeera mu Uganda ndi bbaawo time yono ino jimpa bwesibaawo oli free okukola ki mu Uganda tewali wakisobola wabanga taliyo nawe oli waddembe okumwendako akikkiriza bulungi ate oba tomwenzeeko kuba sitori wampeta oba okoze eki kuba wano mubeera ba mukwano mu bazungu Mario omusajja agambye akwagala era olujja wano mukwatagana then waddayo n'osigalawo lwaki tokozesa ekigambo ekyokumwekuumira n'ogamba ko mulinde nga munnaye mwekuumira akasolo katte kabanja kabanja kuba sobola otwala omwaka mulamba ng'olinda muntu nze munnaye mba nina okufuna omuntu netwezina netubeezaawo obulamu mpola mpola kasita mulinda nenga sijja kufumbirwa sijja kuzaala ate bizinensi yaffe ndikola bulungi kati oyo gw'ofuna aba wa kiseera buseera ng'olinda oli omuzungu kasita abanga tategeera aliwo atategeera ogwemba nfunye ate nga tategeera atya nti oyinza okujja ng'ozze kuzinamu oluusi ng'ozze olw'okuba olaba nina ku ssente oba nga bakugambye akawala kalina ku ssente nga kyekigendererwa kyo ng'oyagala byamangu nange nkulaba bwe mba njagadde twezine ne ngamba yika neezinemu naye kigwe bwe mba saagadde ne ngamba kireke Maria nti ebimu nkyabyebuuza sinaabitegeera bulungi okikola otya ekyaki
ekyokubanga owerya n'abasajja naye ng'abasajja si be babo. No, nze kati nerya n'omuntu nga oyinza okujja n'okwana ne ngamba munsofu ga yayitika. Netubeera ffenna netweyagala bwe tutyo webigaana nga then nfuna omulala. Omuzungu oyo ow'emyaka 8 ebbanga lyemaze nga mutambula awankubadde essaawa zino ngambye nti tali mu mbeera nnungi essaawa yonna yandigenda. Bukwakkirizo ki bwe yakusaako like tagambangako nti mbanga wiri tatisiti mbadde njala ndekerayo akaana kubanga singa oba ozadde mwoyo omuzungu nti byalina oba oliawo eri ebweru nti byabikakatako kubanga nti muyina linkage oba link gimwamutaddewo ey'amaanyi. Sijja kugamba nti nalimizeeko kupiru nga ndi naye maybe amazzi gaafa gatya ge mazima simiraga kupiru sibeera ku famire enze nga ndi naye tesifunanga lubuto ate n'ekirala alina famire ye eyibweru. Alina famire ye eri ebweru kati abeeri bo bakimanyi nti ino nayo ayinayo oba nayo byankukutu. Nze simanyi kasita kiri nti nze ekyange kyenjagala aba akikoze mu budde kati ebisigadde mbasaagala biringiriza. Marion ewammwe abazadde bo bonna gye bali? Gye bali mpozi ko maama yataliyo naye nga gye bali. Taatawo yategerako ku nsonga zino ez'omwami ow'emyaka 8 sawa yonna oba oliawo g'osuubira okuba ng'otwalako ewuwe? Suubira mutwala n'ateera n'ofa like atagenda weza na mwezi. Leka naawe. Kansa amutwala. Ali akasente kajja kuba tekaweddewo? Tekajja kuggwawo kubanga buli mitendera yagyenteekamu egijja egisinga gy'ayagadde ebisinga bina mate ne looya abeerawo kuba babeera ne balooya baabwe. Abawana e Uganda oba abeeri ebweru? Abawana. Kati ng'omuzungu biki ng'ogyeko okubanga nti y'omu eyakola omulimu okubanga nti ofunamu shares mu eyo kampani ya computers gy'okolamu ki ekirala kyenkoze ntya? Like ekyofunamu ssente nga kyoyo omuzungu? Bingi ebimu bisobola kuleeta kumpewo kuba muna abakuba ekikono bangi bingi kuba tukwa bingi bitugatta naye. Ali wano oba alwalidde bweru? No, maybe yajjanga tamanyi because yafuna ataaka ne bamuddusa mu ddwaliro tuukayo ne bamukebera kansa. Wano? Akyali wano mu Uganda? Akyalimu naye alimu bali mu nteekateeka zikolaki zimuzaayo. Naye nga gwe omukyala ow'omuzungu ofunako akadde n'ogenda n'omulabako n'omuwoyawoya n'omuwakeeyo era wonsanze weekend njija nembeerako naye nemuyambako nemuzaamu ku maanyi netubeerawo ezisigadde mbeera nkola atuuliziganya ku ssimu. Naawe y'omuzungu eri etya naawe ddala? Yaddala oba naye yakiyaayiyayi? Yaddala kuba laavu y'omuzungu, omuzungu asobola okukwagala n'owulira nga n'abeewamwe tolina ky'obeetaaza. Wanje? Okuba nti agenda wogenda n'owankawanka oyagala okwezinaamutwala. Kati ye omuzungu byaddala omufiiringa obeerawo n'omufiiringa? Lwaki tomufiiringa leka gwe. Alina laavu amanyi okuzina buli sitayiri ate banaye balina sitayiri. Oyo omukadde mukwano ayinza n'okukutula. Olimba. Sikulimba. Naye kigambibwa nti mwe abawala abato kibaagaza abazeeyi abo abakuliridde kuba baba tebakyasobola kubanga bapimpina amaanyi gaba matono. Jasi batuukiriza mukolo okuteekayo buteesi. Badde azina badde ategeera owange.
abitegeera mbimukozesa kuba yankozesa ne exercise ali fit. Nakuba mu red. Abaana b'omu Uganda mwetenda naye abazungu bazima. Ate bategeera kye bayita okwegatta. Niwaaba mukadde? Maama nnyabo. Sokuleke omuzungu oyinza okwegatta owewe emyaka 8 oyinza okwegatta naye olunaku emirundi ng'emeka? Kisinziira mudu zammwe. Wekyesanga nga buli kiseera mwagala kwegatta nga mwezina. Ekijja nga mwenna temuli mu mudu oba omumwe kumwe tali mu mudu nga mwezinayo ekisaanidde. Kati akale we mwanga mwenna muli mu mudu. Ziba lutu nga mmeka olunaku? Lutu si kintu kikulu bannange. Si ekikulu? Ekikulu ekiba ekikulu ozinya otya munno omusajja ozinya otya omukazi ki ekikulu. Abasajja b'omu Uganda tebamanyi kuzina bayingira buyingizi. Temumanyi kuzina mullo. Abaana nga kwe bali awo. Bamanyi kakasa nti nkalakatira saawa. Nakalakata otamanyi kyakukola. Naye gwe omanyi kitegeeza omwana okukalakatira essaawa? Wonkalakatira essaawa nga sinyumirwa ng'oli kuli bannange anaamala ddi. Oba gwaba tayagadde okumunyumirwa? Aba alina okusooka n'akwata obwongo bwo nga tannakola kirala kyonna naye ab'omuganda akupakirako wena tonnajja. Obwongo bukwata otya? Sooka osomesa abaana bawala abali eyo kuba kati bali so confused tebamanyi oba oli awo nabo kye bakola. Abasajja mubinoonye sirisenga naye mubinoonye. Babinoonye mubasenga. Ate abawala? Nabayewala bayige kuba n'omuwala naawe ekikutunda ebiseera ebisinga ku bazungu ng'abadde olina okuba ng'olina obwongo nga tomanyi n'ekiyitibwa okwegatta. Naye kyesisategeddeemuko wali nti omuntu akwata atya obwongo? Nti romance. Alina okuromansinga ate alina okumakinga sure nti newaaba tamanyi kale feelings zo we ziva naye alina okuromansinga kuva ku mutwe. Alina okuromansinga kuva ku mutwe n'asooka simanyi wangi nyinza nabba nnyonnyola paka owa watuufu alina okukoma yonna olina okukomayo nze lwakuba saagala bakuli naye abawala abasinga bagwira ddala ku bakuli. Ate abazungu bagamba bebasinga okwagala kati yeewo omukola oti? Nti omuzungu omulaba yatula wansi n'agamba njagala sex kuba nkwagala ate n'omugamba nze njagala sex kuba njagala ssente. Kati ye nagamba oyagala wa ssente then gwe tuba tukola. Omugamba njagala wakunyumirwamu ne mukola oyo. Kati gwe obadde okola waki n'omuzungu? Wakunyumirwa. Ye abadde tagwa bakuli? Kuba mugambira wali straight forward nti saagala nze nkugambirawo naye agambirawo nze njagala okunuuna akasolo n'omugamba sijja kukisobola mukwana. Kati ye ne yeesalira amagezi naawe anaakusobola oba taakusobola. Kati waba anaakusobola ne mutambuza nze naye sikisobola era owange akimanyi. Kati ye waba ayagala kunuuna nga gwe togenda munuuna? Era mugamba mukwano akasolo sikanuuna n'akange tunuuna kange. Kati gwe okafunamu buzibu ki ng'anuunyekako? Oba nange nga bawala tugenda mu nsonga. Abawala bannayisiina nakiyinza kukunnyonnyolako mu bawala naye kifo ekyo tekyetaaga gwa bakuli ne waaba musajja. Nga wano mu Buganda oba mu Uganda nga abaddugavu ndaba kati babyetanira. Kati wemba nkyakunuuna omukira ne bivaayo ebizibyo ne nze byo sibisobola kati wemba naakava mu nsonga. Nonuuna. Ogenda kujja nga weerongooseza bulungi? Ne bwe neerongoosa mukwano ewantu eri. Naawe genda onaabe bulungi. Oyiseewo eddakiika zizo weekwate ku lusolo abo batovaako. Ye newonaabayo mukwano ne jjiiki n'okwa still weesigaliza ekitiibwa kyayo. Embeera y'omuzungu eno etuuse okuba nga ati entabula. Etya. Kubanga kati omuzungu agenda kufa. Ogambye takyaweza na mwezi.
Ozaako ki? Nti kyova olaba najja kumpewo ne mbagamba njagala omusajja ali ready tukole family. Omwesigwa ali supportive, tutambuze obulamu. Sifuddeeyo oba olabika otya, nze nja kussaamu otuuke ku standard gye njagala. Saagala balina ssente, era oba oli ngo olina ssente zo tojja, mama tajja kukkiriza. Lwaki? Simwagala. Kuba abo tebalina mpisa beeyisa. Anti wekijja nti ate kakati alina ku zino abakyala nti nammwe abawala omwamufunyemu ka ssente temufugika. Ogenda kuwasa ogambye oyagala omusajja, ogenda muwozesa empale zo ez'omunda, omufumbisa emmere, omwozesa ebintu, asiimule ennyumba, emirimu gyonna kakati nga oliwo okumuwaako buwi. Nze bw'oba osuubira okujja ng'oli lusajjasajja ewange tojja nga nze agenda okufuga. Njagala musajja nga yagenda okunfuga. Atya ng'ate olwedde obuyinza oba obwetise kuba buli kimu gwakimuwa. Si buli kimu kyensobodde kyenkuwaako. Anti sometimes ekitwala amaka ssente kitambuza amaka. Kati omusajja watagenda kujja nga talinaamu. Soka ogambye tafuddeeyo ku kyendabika, tafuddeeyo kya ssente kubanga gwe toyagala wa ssente. Agenda kujja omaze omuteekamu akasente ate otandika omugamba nti wooli nze nkutaddewo. Ati nga mmanyira era w'ommanyira mba ngenda kufuumuula mazzi ogende. Mba njagala omuntu ampa ekitiibwa kyange. Siyozesa muntu bunnika biki ebyo twala tugende nina omukozi owange. Nina omukozi akola buli kimu. Njagala omusajja nga tugenda kera ku makya obeere ne bizinensi ofuluma nfuluma oyingira nnyingira. Kitegeera. Kati onoobikola ddi ebyo? Kati atalina mulimu. Nga muyiiyiza emirimu nnina. Abasajja abaliyo ndowooza muwulira ensonga zino. Mariam ali siriasi no ku kyayogera. Kakati abasajja bano tulabye abayimbi ab'enjawulo nti babateekamu akasente ate akasente ke babateekamu bagenda kulya mu bawala balala. Onaakigumira. Era nti nze w'otandika ekyo ekibeera mu kwana don't give a fuck nga twawula amabina. Okwata ebbina lyo olitwala eri n'olyange ne ndisigaza ewange. Wangi? Kati ate mba ekimbeeza ne ssente n'omuntu atali mugagga kuwona stress. Kati ate ogingatteko? Kwano gye nnina emmala. Naye kati Marion, gwe oyagala okuzaala oba toyagala kuzaala? Njagala kati ndi mu period eyagala okuzaala. Oyagala abaana nga bameka? 2. So ffe oyinayo bameka? Siina. Eka naawe. Toyinayo wadde? Siinayo. Kino ekintu eky'abasajja buze ng'oyagala okikoledde ebbanga ki? Baliwa. Abasajja bano abajja nga oyagala kweryamu. No, basobola okuba nti babadde bajja naye nga omuteekako ne mugenda, omuteekamu ssente ne mugenda ku date, n'oyogera naye n'olaba nga ebigendererwa bya njawulo naawe, then ne mwawukana. Awo. N'omulala n'omusanga still ne mukola process y'emu nga target omaya omuntu oba mulya nti ayagala ssente abala kino n'ali kino. Awo sijja sobolegana naye n'omukola. Kozi kyo ssente zange bwe zibadde zoonoonekera awo. Omwami like ebbanga ly'obadde otandika okukwatagana n'omuzungu ogambye tokozesanga family planning yonna. Ate bano bo kati embeera y'ennyota ng'ebadde kugizeemu ye obadde olina kyokozesa kyonna oba mugenderawo? Tusooka ne twekebeza obulamu bwe businga. Omuzungu wange wajja tugenderawo ku musaayi siina gansanga nga ndi mulwadde, tusooka ne ngenda ne nkebeza. Bwe tutuuka ku nzikiriziganya ey'okwegatta ate nimirayo kapiro.
Maria ajja soka abantu banyonyola ekituufu. Live sex nene y'okwambala eriwe esinga okunyuma. Nze sirira sweet mu kaveera nze tebimpoomera. Lwaki? Gwe nedda. Kankubuulire kimu. Toyinza kuŋŋamba nti kondomu ew'omusinga omusajja nga tayambadde. Lwaki? Luli olususu luwooma lwalwo lwagenda wala. Wali temwefiiri nga tomanya nakumanya nti oba nina ebbugumu oba siina. Simanya nti ontuuka oyinza oba kikonomu kinene ku ggwe. Tankolera nze ayambadde kondomu. Omuntu akutuuka alina bbeera atya? Era ebyo bibeera mu masekati gange naye. Era like dira otegeera nti omusajja nantuuse. Era kuzina asobola okuzina n'ogamba ekituufu atya? Nzina ye eba yanjawulo ku y'abalala. Njagala okumanya kubanga tugenda tuwulira abawala nga balangira abasajja nti tomalaako, oli mumpi nnyo, ate abamu ne bagamba nti aba nasanze mudinka, oli boy agulina gwawola ate oba tagumala nayo. Kati ekituufu omusajja ekika kigoba oyagala? Amala alina akasolo akamala. Waliwo omusajja aba n'akasolo nga kawanvu kakaluba. Wabawo aba n'akampi nga kigondamu. Elo sigenda nyo into details naye. Nedda. Abantu olina obbanyunya bategeere kuba kakati abantu eri tuli confused tetutegeera. Ate n'abawala abamu nabo tebabitegeera bulungi. Babitegeera balimba. Namwe mukitegeera era osobola omumanya nti naye susu yange tekola. Ate kati ntegeera ntya nga ate olwedde oba tokalaba atoŋŋambye oba tokalaba. Nze nyinza okuba nga nkutinga bulungi naye nga oluusi omukazi gwe alina obuzibu. Ngezese ku ggwe tulabe nkubuulire malirize nkubuulire. Obadde okyagamba nti oyagala kugeresa ku nze? Nkubuulire nti munnange kati mukwano tugende tufune eddagala. Nze? Oyagala kunkola ki? Toliika munnange olayika bulungi. Oyitika. Ayo ndeka. Ate nkuleke nafunye edda ndabika ngenda twala ono. Mwe bino ebigambo bya Mario mumuwulira? Amane edda munjulire taliika. Mungambe mu comment section oba taliika. Waba taliika mulese naye waba aliika mutwala mu batuteko. Kwegamba wama batulaba nze atatya. Omanye empologoma Mario nizaalidde. Nedda teziriyo. Teziriyo nabagamba. Anyinza okuba mu kidiba omanye kakati waliwo bagiyita batya. Waliwo engatto eya saizi yo gy'oyinza okwamala ng'ekutuuka. Nedda. Ate ogenda okugamba nti waliwo n'eri engatto eyange ekutuuka. Ate eri class. Nedda. Ate baŋŋamba nti abakazi abatono mulimu ekyama. Yalla. Gezesa kunze. Gezesa. By the way kati ono waba nga aganye kanziremu ku King Saha wange. Bamunaye mu basajja yategeera ika yasigalayo King Saha. King Saha? Omwepikira? Simwepikira naye mwagala ng'omuntu. Mu ngeri etya? Omwagala ng'omuntu? Friendship zone banaye King Saha nkunonya. Simanyi. Era we waba yasobola omunfunira ssente zange we ziri mu $, ate cash buliwo muntu oseeko butuusi osirike. Oyinza muwanga $, mmeka ayinza okutuusa? Nga muwaayo nga 5. 5? King Saha omwagaza ki? Mwagala ng'omuntu njagala mulaleko omusajja oyo ankolera. Mu byalaavu?
mu byonna siraavu naye mu byonna nkolera. Oyagala kuyimbira akayimba k'omukwano? Oli omusajja laavu ne waaba tagiyimbye eri muyiye. Okakasa? Nakkiriza. Ne King Saha? Tola nti njagala omuzungu ku King Saha asooka ne muzaako ebbali ne tuyitawo ne King Saha ne musanga amadda. Naye King Saha we gw'ogamba olowooza tasobola kulumya? Bambi no kigendererwa kyange si kyakubeera naye. Kyakubeera mukwano gwo. Mu mukwano just friendship. The friendship omusajja mufumbo naawe obadde kisiri asajja bafumbo ba mu Uganda baba mu bifulukwa obadde kitebankoba masasi gaweerere wama King Saha banange kyoba omanya obimmaliranga. Nikambuza ekibuuzo kimu. Bayimbi ki wano mu Uganda abasajja awajja bude ku King Saha kubanga kati King Saha yo mutaddaawo taliyo era taliyo King Saha yekka taliyo mulala taliyo agula bito balese tebalina kye baŋŋamba basigaleyo bayimbi baggwanga naye King Saha yabasukkako mukkirize ate musima abantu nga bakyali balamu dadi nawe leka omusajja atera okwolesa akafuba n'emimwa bamuyita grenade. Munaye grenade wabali eri bashuga maama kati ate nze siri kati tasobola kukolera atankolera King Saha yakola byonna bannange musajja bannange King Saha wamuzuulamu ki? nze banankolera ng'omuntu alimba bulungi n'ebigambo ebimufulumamu olabira ddala nga ye musajja buli omu omuwala gwe yandyetaaza okubeera naye. Nga muli abo babiri mwekka mu kisenge kayimba kikoyinza omusaba? Gundeeze. Gundeeze bannange. Omuki? Omuki? Naye nze nkugambye kyekyo sikyongeraku na kirala. Wangi? Ke kayimba kokka? Ke kayinza otandikira ke kasembayo? Ke kasooka ke kakulembeza ezigadde ne ziddako. Ne mugamba Gundeeze baby Tereza. Okay, tubadde tukyali ku nsonga y'omukwano nga nkubuuza naye ddala abavubuka bangi abali muno n'abasajja abaagala abawala abayinamuko ka ssente nno booli awo ng'ate balina laavu obeera otya nga toyina musajja ali awo wakati ye omuzungu tubadde wa by the way wabadde ajja n'amalawo kamazeyo n'agenda kati nga gwe enyota beekugizeemu ng'ofuna gw'ogira afuna boyfriend gwe tubeerabeerawo kaawo kati ye aba wa kiseera no taba wa kiseera kisinziira nkolagana ebadde etya webeeganya okubeerawo then nga tukita tetukaka guno omwaka oba guno omulembe obusolo bungi tetubulemerako ng'okatako nga kagenda kaba kakuwonyeza na bingi ebitya ebiyinza okuba nga ebirwadde togamba boyfriend wo aba agenda kuleetera birwadde abali ejjampe nze bembadde nfuna nga bukabuka nakano nakali agenda kuleetera ebirwadde bya bwereere oba buzibu bwonga gwe naawe toli mukuumuufu mukwano nkuweeko ng'ogamba nga akuwaako akwagala kukola kigwe wamma nga ngamba nga muwaako nga gy'aba nnyonnyola oba nzikirize kkiriza tugende twerye wamma nzikirize kubanga bannange
Onemeddeko. Olika oyitika munange oli musajja mulungi alika bulungi. Watya ng'ebibadde byakugezesa ate kati nenemerayo ng'olemerayo kuba mbadde nnoonya omusajja kuba nnoonya olwedde okunteekamu buli kimu. Anna idiye no bana naye leso obuzibu. Tewali kisobola kukolera nga nkwagadde. Buli kimu nsobola okukikola ku lulwo. Kyokka n'abamu kati abamu atya barakwebuuza agamba naye mayi oyinza okuba nga naawe toli ku kituufu mu ngeri obanga otambuza kirwadde. Era nziramu kukigamba sina gwenzina kubanza sirira sezinira mu kaveera mu kondomu zimpunira nabo tusooka genda ne twekebeza nobeera safe nembeera safe fena obulamu bwe twagala ne welusha ku makya nga twawukanye buli omu abalikidde munno obulamu kati so ekyo tugenda ne twekebeza kankulage n'okulaba ku strip yange nakava okwekebeza era ng'abantu bakomentinga nnyo atambuza bulwadde yeriwa nkulage nkukakase timunange omuntu just obeera mu birezi nakasenteko bagambe nze nkebeza nekebeza kati so naye kakati eri ebyajja bigambibwa nti omuntu oyinza okuba nga oyagala mweri omanya nti leero agenda kujja mweri mwine empeke zemumira oba ddagala lyemukozesa wemugendera mu ddwaliro nga obusirikale bwafudde dda ogenda okukebera nga toyina buzibu. Sikimanyi ekyo era nagenda nenekebeza nganze sikimanyi nze era ku lwe nagenda kuba sirina musajja budde buno simuyina gwendi naye mukwano nagenda bugenzi nga ndaa comments zinsuseeko feelings zo zivaawa nga tuze mazima feelings zange nkuwa omukisa nkuwa omukisa omanye weziva oyagala okunkola nze nkubuulira nenkubuuza n'okubuuza kakati kikyali awo omukisa oyinza okugomba nina nga nange simanyi wentandikira wengenda ozijja era wenkugamba munaye kwata ku nfuli kwata wano eno nenkulagirira noonya bulungi notandikiraawo. Mariam wagendako emugga amazzi go gayina nina agamala siina gali ag'ejjenjero banange nina agamala agaliwa gaseerera nga sigali munange agatobya obuliri agwe bw'oba oyagala maroni ng'ozze tweyagale ng'okisuubiramu ebyo sikiina. Lwaki? Nina agamala. Lwaki olina ago agajjasa gaseerera? Mama yamponda bulungi. Ya package yeeyo mukama negye yampa ndowooza. Yabamu abagenda okujja nga baagala gano gapiisula tojja gye ndi mukwano. Olowooza tebagenda kujja ate bakufuula ennyongereza? Mukwano era jjangu ng'onywedde woba weesibye 3 manyanga ey'okunooyina ogiteekako. Kampani eyo gy'okolamu eya kompyuta omugikolamu bakazi mweka oba n'abasajja? Ffenna. N'abasajja? Oli ayinza okwebuuza kampani eyo notafunayo artist anti kuba sisobola funayo mu olw'ensonga mpa ekitiibwa omusungu.
So ladde ate kwagala wadde yampe beetu erigidde eti ng'omuntu ate kwagala w'amanyi. Kati bo bokola nabo abo bakulaba batya kubanga balaba nti afuna omusajja omukadde? Tebalina era kye baŋŋamba kuba tekiri kipya. Si kipya, kiri nnomu. N'omuzungu akyasoboka oyo. Mukwana ate yawoomye. Yawoomye n'asukka ate n'amanya eky'okkola. Ayo ku TikTok obeerako abamu nga batandika okugamba nti no you look so beautiful, bannange I want to marry you, bannange olabika okuba ng'owooma. Abantu abo baddamu otya? Era mugambira ddala mpooma, kyekituufu mpooma, mpoomera ddala, naye omuntu ansaba obufumo nga tonnamanya oba muyaaye. Omuntu oba olina sooka ne mwemanya, mutambulako process yayo entonotono, then omuntu n'omugamba mpasa oba nkuwase. Kati gwe oyagala kuwasa we bayagala bakuwase? Ekizze ku byonna ekizze kyekyo kyengenda nakyo. Osobola oli waba yagadde omuwase muwasa, waba yagadde akuwase ampasa. Kati bo bakoze batya abali ku TikTok okwo nga bo abagala okunyumirwamu? Siriwo wa kunyumirwamu. Ebyo biseera tebiriiwo era mara tojja kumufuna. Naawe ayagala okunzinamu obuzinyi kaba kaweddemu kuba togenda kugizina eyange. Yange noonya muntu mutuufu. Omu nga yagizina bw'ati wakoowa wetukyawa then ng'afuna omulala. Oyagala kati muddugavu oba muzungu? Njagala muddugavu naye siboola, by the way siboola. Kati tuvudde ku oyo muzungu kuba yajja kwekwanira ew'emyaka 8. Kati gwe weekolera choice wandiyagadde nga wa myaka ng'emeka? Emyaka si kyekikulu kuba obuvubuka bu under age bunkolera butambuza omusaayi. Ate n'omukulu reasoning ye eba erina kyekwongerako. Kati emyaka si kyekikulu. Bonna abazze gw'ogenda naye as long as nti munaakwatagana. Naye gwali eyo ekiwala lwaki tokyewangulira kuba kati soka weeyagalize. Nze natidde edda ndi mu bitengo kubanga ekemayo ki ekiri awo ddala ddala? Tewali kiriwo. Ekituufu kyekyo. Naye gwe ono omuwala mwe mumulengera eri ku TikTok ebiseera ebisinga mwamumanyi oba filter oba ki, naye n'omulaba okuva wansi paka waggulu. Naye abasajja lwaki mwagala kuliira eyo just mwagala kujja buzijja mulira ku TikTok? Temwagala kunyumirwa ekintu ekyaddala ne mwetuukira ne mwerabira ekintu? Noni omubeera ku TikTok obaako gamba oba ngambe ogenda n'osabalaza abasajja naye nga abasajja nabo yaddala okimanyi abaana beerira ku TikTok. Beeryenze ebyo sibikola, sizannya ddate. Era naafunira challenge abantu simanyi na gye bajja namba yange, simanyi basajja gye bajja namba yange ababadde bansumba naye nga mu sexy video oba byebiki mu sexy video bannaye ebyo ebintu ebiri ddate sibikola. Ne mukazi wa buvunaanyizibwa sizannya sexy videos na TikTok bikoze biti. Kyenyinza okukola kwe kwata aka video kange nga wendi ewaka ne nkwata nga ne mu kapale kange ne ka brand posting. Awo wenkuma seeyongerako.
akafaananyi kewe kubeera kali ku profile picture ya TikTok neya WhatsApp waliwo ekutewoti eno wansi waliwo yambadde oba wali toyambadde? Nali nyambadde nga sambadde kaleegera nali neekutte nti nenekuba ekifaananyi kyange bwenti nga toyambadde kaleega ate eno wansi nataddeyo Jessica Baika. wali mu mudu ki eyo leeta okuba akafaananyi nga omanyi sinywa mwenge sinywa njaga sikuba bbaala siyina bintu webityo byenyumirwa kati nyumirwa nnyo okubeera awo nenkwata n'essimu yange era banaye asobola okubba essimu yange mukama nanasimula mu vidiyo ezimu nenekuba nga ndi nakabrani akalega nepostinga kuba kyekinyumira gwe mwenge gwange. Kati gwe jakitera nga tutoyina kugenda mu bbaala omuwala omuto naye tekinkolera ate oba oli awo mu bbaala nga abantu boyagala awandi basangayo abaami abo tubeera buli omu abeera mu bulamu bwanjawulo bankolerako ddala wadde abe bamakisi buli agenda mu bbaala nti anywa naye omubaala tonkolera. Tonywa mwenge? Sinywa mwenge. Lwaki? Byannema. Ebyo byannema. Kyakunywa ki ky'okozesa? Nywa soda, amazzi. Kati wofuna omwami nga ye anywa kiryoke kasita onywera eyo sobola ogenda out ne bano emunyumira nodde waka gwe oba togenda genda ebibbaala mpaziko ng'oŋŋamye nti munange waliyo kingsa awo ngenda naye kakati omuntu oyo kogenda okufuna ayinza okubeera nga ali sirias nange ndi sirias naye watya ate nga yekingisa akyakulimu kakati olwo onaabikola otya? Atatya gye aje bannange mukwano totya obeera eyo ng'onneewulira jangu totya kingsa amwagala alina famire eyiye mwagala ng'omuntu nange njagala kukola famire yange. Omuntu oyo gw'oyagala oyagala mbaga oyagala jasi mugenda kubeerawo mumala ebbanga mwezimbe olwo emikolo gikole oba oyagala kigwirawo? No, njagala omuntu nga tugenda sooka tutambuza relationship nga myaka nga 2 kyonna kati bwe kyonna kyekinatutwalira kuba nyumirwa nnyo omusajja nga ngambye omanyi tugenda ewamu nga sinza mugambye banaye sweetheart tugenda ewaffe kyenjagala sagala kaka musajja ye okumuzaalira kinatwala bbanga ki? Okumuzaalira naye guba guno mwaka ndi ready kuba ssente yange weeri sirina kirala kyenjagala. Tusobola omulabirira. Kati lwaki wasalawo okubanga like omuntu yenna oba oyagadde nti ssente ozimuwera mu ddoola notazirabira mu ssente za wano? Nti just simanyi naye nze nyumirwa nnyo ziwera mu ddoola kinyumira nnyo. N'olabako ku ddoola oba n'ogenda n'osimbako ku layini ng'ozi exchanginga nze just kyenjagala njagala nnyo zigabira mu ddoola. Abaana bangi bagenze mu byeyo bagudde nnyo mu laavu n'abantu kyokka babaliddeko ssente zaabwe nga oluusi abeera eri ng'omuzungu wagenda nabeera n'akomawo abeera eri omuwala ye n'akolera omusajja ng'ali eno
kale kyo kukitinga kyandibadde okuba ye kati yo muzungu yakitegeera nti ebyaddala kira katusobola kubeererawo enzo tuuka esango yagala nga siriiwo nogamba kofuneyo abasajja babikola naye nga siri omuwala akomawo ng'asanga nga yawasa omukazi omulala. Ekintu ekyo kiba kibiye tomalira muntu budde nze kyobola abawe mba ndaba nga omuntu sijja sobola kumalako naawe nkutuuza ne nkugamba omanyi kigaanyi tuleme kumalira ffenna budde muntu na ssente za muntu bannanga ssente y'omwana ali ebweru eruma tetumanya bugubi nekyobola abawe bamaki nenkola kasasira afaanana atya biseera ebimu sigalizaamu kali akatibwa ne ngamba simanya muzungu oyo bw'ati oba hasozeeyo ebweru kamulekeremu ekitiibwa kye kati so bannange omuwala mugambe ng'obudde bukyali tetujja oba nafunyeeyo omulala oba mugambe toddamu kumpeereza ssente zo kuba ssente kikemo ayinza ozikuteerako nti baziteekako ngulusi nti bagula amapuloti azimbe ennyumba atuuke nga bambi takyapangisa nga babeera mu nnyumba. Abantu tebeesigwa bannange abantu tebeesigwa bwe baba bazadde bo nze sisobola gamba mwana abeeko ne gwe yeesiga yeesiga ye kennyini naye gye bali abatuufu abaddala nga ye asobola okubeerawo n'agamba nti kituufu omuntu amenyeka ku 10 osangako omu naye gy'omu omufuna olowooza oba okoze eki kizibu nnyo ne bwe baba bafibi baabo bagenda ne bakola abantu baabwe ne badda nga babayi kati so bannange teweesiga mwana wa muntu kukiyitibwa ssente ate yala ziri mu Uganda amaanyi omuntu olumu oyinza omunenya akyakozesa ssente ze naye nga mbeera kati so atamuwadde asinga tolina kirooto kigenda kwebwera okubeesa eyo ate nga noonya ki nga ssente njeena leya nange Maron singa kinoonya bweru baana bagendayo ku lw'ensonga embeera etaaga ssente naye ziina bagenda okugaggawaza Uganda mu malembu nongene zeetaagisa naye kati eno najjera eno gyobeera kuba kati bangi bagamba nti najjera tebeerekamu eno zeeyo ng'omaze ofuna omuzungu oba obaddeyo ebbanga no kati eno ndi wa omusanze wange ndowooza obalabye nga bafuluma balamu bange bawangaali wano yes kati nze mbeera kirwa gye yampangisiriza ye abeera wano olw'ensonga ndi ku bujjanjabi ekira embeera etambula etya kati tobeerawo n'ogamba nti leero ndeeteyaani sibeeraawo sitemesa temugamba ntemesa banaye sitemesa oli aba boyfriend aba boyfriend mu mwezi oyinza funayo nga bamuta ab'omu we bigaana ng'omutanga ofuna omulala naye tekitwalira mangu ago nti ofuna omulala kitwala mu kukosa mutayemu n'ofuna omulala bintu ki ebisinga okunyiiza mu kwawukana n'abo boze ng'ofuna nabo obutakkaanya mu nsonga za relationship tekiriiwo kubanga zilonga zondekedde obulamu zonga zisente zange nziina sobola okwetuusako buli kyempulira kyenjagala mu budde okwana kasolo oba tolina kyongamba abaana balina obusolo bwabwe abaana balina waaka ate abaana balina reasoning ndowooza tunadda paati tukubanga embeera eri wano nange yantabuseeko awankubadde Marion yaŋŋambye nti tugende nze mba nfuuka omujulizi okakasa nti ddala ebintu bino byagamba bya ddala bikuumuufu oba si bikuumuufu naye baŋŋende Marion salawo beera musajja osalewo tugende omutima guŋŋamba nti omulala ne gugamba nasangayo
kibe kika munnange sinayisibwamu nnyo magaali amagaali wange wakyalikirya ya wali simanyi nawe nyinza kunnyonnyolayo mpozi ngoma zotuukayo n'olaba wangi balina kyalina emitima nja masooka kufuna komenti zammwe muŋŋambe ddala ŋŋendeyo mbabuulire ekituufu abagenda okujja bagire naye ate waliwo okubaako kugenda ate neŋŋemerayo bwebuzibu era bwojja lemera ago gaba amateeka sina yali anzinyeko nakyagala kuddamu kiwerako n'obujulizi kumaawo kuba kati mpulira ebiddako masaawa onyinza obutabyogera mu butuufu bwabyo mbeere bulungi mweraba tubaagala nnyo